program, zoom, amazon, channel, zoom, amazon, stessa, zoom, a candidate, any book, a guide, chimamoni about, zoom, amazon, as usual, so, avantavali, oman, avantavali, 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 jordan, avantavali, kuwait, I love you so much, avantavali, bahrain, avant, wherever you watch us from, Yemen, Yemen, guys, I love you so much, nina MP wange mu Iraq, nice, smiling, yangambi, chino. Bagenda kalu kawaddo bachi naye nina MP wange in Iraq yanyambako okununula abannayuganda bali Iraq. I love you so much, sijja mwongerako amannya ge wano naye bamanyi that MP. I love you so much, ayagala yangambi ayagala nakungulira ettaka mu Iraq. Sawa, yonna nandigenda mu Iraq, yangambi ampe ettaka, mpawo mukazi, ampa buli kimu kyonna Iraq. So kati sawa, yonna nyinza okugenda nembere Iraq. Raki sebab ni kena fikir yang presiden tu Iraq sebab so bagala nyo abantu abali mu Iraq na abali mu Take. I love you so much. We are back in the system as usual, nze mumanyi. This is the only reality show ndabagamba. Osobola kitwale kitwale YouTube eringa bwolabaki DSTV kakangaireze kale ku DSTV nti osobola okulabako n'okyusa channel n'olabako ebintu ebiri realistic. Osobola okuteekako ebisolo, osobola okuteekako n'ebikomedi, osobola so that is it. Naye sooka bw'oba ozze wano manya nti nozze ku nsonga eziri serious. Bw'ova ku nsonga eziri asi osobola okugendako n'olaba bali simanyi olugambo, simanyi n'ogenda n'olaba ate simanyi katemba, simanyi biki, simanyi ono kakwavuma, simanyi ani batikitooka, ate osobola n'okuvaawo n'ogenda n'olaba simanyi ono akyaza abalalu, simanyi ono akyaza bagube eddalu, simanyi biki katemba. You can watch n'orefreshinga obwongo n'ogambo waayo nva kulaba show eyaddala kati neetaaga ndabeko ebintu ebisanyusa. Oba otegeera? So here we don't entertain nonsense. Tojja wano nga toli serious era kyobola bambagamba at least show erabibwa omuntu omu n'ekitundu oba abantu babiri naye nga bali serious, because manyi gwe ne bw'oba togirabye one day one time you look for me. Bino byombyogera one day one time you look for me. Mumala gwa mu nsobi ne mujja ate ne mbavuma ne mbawalabula ate nze njagala nnyo musooke mugwe mu nsobi, because mba temugudde mu nsobi nange sifunamu. Bwebata ababbi, bwebata abakola ebibi, bwebata abakoze mutagwe mu bizibu nange mba sifuna. Kati nze bw'oba tozze n'owulira magezi gange ngamba oyo muleke, sawa yonna ezo sente zange zijja. Manyi owera ffe tulina kulaba gundi, tulina kuwulira luga nga manya ezo sente zange ziri awo. Anytime any day wagwira mu kizibu you look for me. So mbeera wano bulijjo ne mbagamba bannaye, waliwo abantu b'otalina kwesembereza mu bulamu, ne mugaana ne mbagamba kintu kino kibeerako nnyo. Abamu ne mugamba nti nonvuma basajja bannange, mbakusa basajja bannange, naye nze sijja kwogera ku mukazi because sibeerangako mukazi. Era sobola kujja ne ngamba bannange abakazi babeera bwe bati, bagenda bwe bati mu nsonga, simanyi kulampu zibakola, ate kati nayogerako kintu kye sitamanyi. Nja kwogera ku musajja because nze bye mmanyi bya kisajja. Era nagamba ekimu ku bintu bye nsaba Mukama Katonda mu nsi muno, ne bwe nkirootangako buloosi anzite. Olunaku lwendowooza, olunaku lwendowooza nti nsobola okukola ekintu kyonna okwefuula omukazi, Mukama Katonda nkusaba ne bwe kiba nga kikurosinze obwongo bwange nga ngenda kukola ekintu kyonna ekinfuula okwefaananiriza omukazi, Mukama ankima. Nkima nga sinnayonoona bantu balala, kagibeere mikwano gyange egiba giminaanye. So bwe nva wano ne njogera ku kitondo ekisajja kye nina okwogerako because kye mmanyi. Amazima gali nti ebbanga ddene nze nga njogera wano nga mbagamba
bw'obeera omukazi ng'olina levo gy'otuuseeko ku bintu bibiri, funa omusajja ali ku levo eyo oba omusajja akusingako levo. Nkiddamu, bw'obeera omukazi ng'olina levo gy'otuuseeko, funa omusajja ali ku levo yo oba omusajja akusingako. It's like omusajja bw'obeera ku levo yonna gy'oliko, lekera okululunka n'okunoonya omukazi atali levo yo. Kozi mu ngeri yonna, omusajja anoonya omukazi atali levo ye, kwegamba omukazi amusingako levo oba omunoonya kumubba. Ekyo as a man bwe kiri, teriiyo musajja akugamba nti nze noonya omukazi alina ssente, ng'omukazi ansinga buli kimu naye munoonya ku lwa true love. Oyala alamu haramaini taliyo. That is the reality. Bajja balimba simanyi gundi. Nze nkubuulira, buli musajja yenna agenda mu bufumbo ng'akimanyi bulungi nnyo omukazi gw'agenda okufumbirwa oba gw'agenda okuwasa, whatever it is, nti amusinga buli kimu. Omusajja oyo aba agenza akimanyi nti ajja kubeera wansi w'amateeka, ajja fugibwa, ajja kukolebwa buli kimu. Ye kimubeera mu mayindi kyonna aba akikkiriza because obwavu. Omusajja ng'obwavu bumulumyeko, asobola n'okkeera ku makya n'akomba mu bubina bw'embwa naye ng'avudde mu bwavu. Obwavu buluma bubi omusajja, ofundako n'omukazi. Naye obwavu butuluma bubi nnyo ne butusuula eddalu. That's why owulira bino, simanyi okusaddaaka abaana, simanyi okusaddaaka abakazi, simanyi okusaddaaka abasajja ffe tusinga obyenyigiramu. Because abasajja obwavu butuluma bubi nnyo. So omusajja nga mwavu, ne bw'alengera omuwala ng'ali wali nga yeekulula bukuluzi nga mulema nga bukinga yenna yenna whatever it is, naye ng'aliko ssente, ekigambo I love you kijja mangu nnyo. Ekigambo I love you kituukirawo. That's why teriiyo musajja asobola kukyawa mukazi ng'alina ssente omusinga. Gwe mbuulirayo bakati mbasazino ogambe Shakibu. Mushakibu kya bazali ala n'omugamba n'oteekawo maama wa musaddaaki tamukyawo. Gw'okimanyi kye kitegeeza kutambuliramu emmotoka ezo? Gw'okimanyi kye kitegeeza ng'okimanyi? So lwaki njogera bwentyo, nti abakyala mulina okukimanya nti buli muntu yenna azze mu bulamu bwo ng'oli more successful than that person, amazima gali nno, there is no true love. Omuntu oyo era kimanye nti ssente zo oba ebyobugagga bye bye bumukontrolinga. Era singa nammwe mwalinako amagezi nga fuga abasajja ge tukozesa, n'okera ku makya n'okuba n'ogambo bannange bebi okimanyi naye avuwadde ebintu byonna byalinga mu bbanka yabitutte, waite wanywezaji ng'oyo musajja gw'otiitisa ali ne friend wo ng'akulaba bwe tokyalina mugaso. Ekisooka, omusajja yenna ayagala omukazi omugagga, omusajja oyo abasa egundi tayagala kukola. Why am I saying this? Ebyo byonna mbyogera buli lunaku buli saawa, naye mwe nemungamba umalu oyogera bubi, umalu beerako kusaidia abakazi. Era bwe ntuuka ku kiseera nina okubeera kusaidia abasajja mbeerayo. Omukyala ono maama wange ali mu Manchester, mukyala akulidde ali mu myaka egitasijja kwogera myaka gy'omukyala, naye ali mu myaka egitakyazaala. Ali mukaaba, omusajja gwe yeewasiza,
n'ayagala akyuse obulamu n'amusanga nga mwavu, n'amugulira masuuti, n'amugulira empale olw'okuba yali yamwagalako mu high school. Naye ng'omusajja gwe wayagala mu high school n'oddayo ng'obulamu bumukubye talina kyali, manya nti n'oyo mu bulamu bwe tajja kubeera ne kyali. Nze nabagamba bannaye, abakazi abali eyo ebweru, bw'omusajja ffe benna bonna abasajja be mujja eno Uganda mbu simanyi mujja eno tuwaza, abasajja tubafuukira nnyo tabu lwa nsonga bwe tutuuka eyo ebweru tutandika okululunkana, tuba ng'omuntu enjala bw'ebadde eruma, omutwala mu restaurant n'alaba wali ebifi by'ennyama kkumi n'alowooza byonna byonna asobola bbirya, n'alaba eby'enkoko wano, kwegamba byonna byonna puleeti bw'eba ezzenga emmeeza ejjudde, osanga akutteko enkoko, akutteko ennyama, wano bw'ali ebijanjaalo, wano bw'ali akatunkuma, alowooza byonna byonna ajja bimalawo. Kati bwe mutujja eno Uganda ne mututwala eyo ebweru tutandika okulaba, kati jjukira mba eno nga ndi mwavu, limiti yange y'abawala bano abatambuza emmere bendaba bano, simanyi maama abatunda obuugi olw'eggulo nga bajja wetukuŋŋaanidde tuzanyira luddo, be bawala be tulaba bulijjo. Kaakati onkutte ompolisi onkutteko ontutte ebweru, ndaba omuzungu, abanigeria, abawala abambadde obukunami obukoma eno, abakiini wala, kwegamba ntandika okululunkana ngamba nono nina okwebakako naye, nono nina okwebakako naye, nono nina omwagalako. You know, that is the nature of Ugandan men. Abeera mugonvu nga yakatuuka naye kamanya ekibuga, aba muzibu nnyo okufuga, atandika okwagalako ono ne mikwano gyo, ate tuyina engambo, abasajja be Uganda twogera nnyo, tuyina engambo tusinga n'abakazi. Osanga akutabuddetabudde mu mikwano gyo, bano abagambye kino, abagambye kino, ne mikwano gyo gye yakusanga najo, n'akomekerera nga bonna bonna akutabuddetabudde nabo. So, nze bannaye ekyo nze nakibagamba bulijjo. Sigamba nti n'obwavu bubi, obwavu bwo bubi, naye sigamba nti n'okwagala omwavu mubi. Neda it's okay according to your choice. Naye nze nkugamba bw'obanga nze nandibadde mukazi gwe nga oyagala nkwagale ng'oli musajja, sooka okole ndabe nti n'osobola okukola. Bw'obanga ku myaka gy'ana tosobola kukola, then oba tolina ky'ogenda kungasaako. Bino by'okuŋŋamba mu nsobola okufunya omugongo mu kitanda, genda ofunoonye b'ogufunyizaako. Katugende tuwulire sitoori ya maama ono. Omusajja bw'atuuse okumuloga, kati n'emirimu gyonna gyonna omukyala agamba n'emirimu gyonna kati gigootaanye giwedde. Omukyala yali afuna ssente ze kati omusajja tamwagala, tayagala nakulaba omwana gwe yasanga mu maka, ate nga mwana we amugamba bamugobe. Imagine omukazi omwana gwe yeddire mu Uganda n'amutwala ebweru, n'amukuza from baby class, n'amusomesa mpaka omwana ali mu myaka 20 plus agenda mu 30, musajja amugamba tamwagalawo. Let's go to the show. Olivan. Olive. Oliver. Oslon. Oslon. Oli mu Manchester. Ndi mu Manchester. Nange timu eyo gye mpagira omupiira ya Manchester United kati oli wa ki? Kati nojja kujja tugende tugulabi. Tujja kujja tugende eyo mu kyalo gyeri tugende tugulabi. Si mu kyalo nno. Sita yeri mu kibuga. Eri kumpi ne Manchester City. Mama buzibu ki kati? Manchester City. Kakati. Ngo musajja tanaba kujja. Ndanekola lo busente banyetse. Ah, tugende mpola mpola obadde ngamba wajja mu Uganda. Anti kakati. Nga nzije Uganda. Anti bade kutandikira ngabwe na ngabu bulamu bwa ngabu. Tandika bulamu ngabu bwali. Je twanjira tandika. Kati nze nga nsoma saso manyonga nesomera senior 4 wange da. Ndi mukazi mukuru. Kati naye ogwera ba is my aunt ya food day sins. Ona ali ku DP. Kakati. That's my aunt who passed away on Saturday. Vachitaru mkwana.
Chitalo chitabi abadde mu bulumi kati yagenze yawummudde kaakati nga nekukola obusente bwange omanyi kukola obusente omanyi omuntu kukola obusente for example oli ng'atunda ennyaanya n'emyala n'afuna esente okusinga ono alina edduuka ku Kampala Road ng'olina emikisa gw'essente kwegamba ng'olina emikisa gy'essente nze nazaalibwa nga nina emikisa gyange kati nga nina obusente bwange nga bwoba zino zivaawa nga simanyi oba zintega mangwa ya muwen established obusente bwange bujja buli mwaka nkomaweeka okulaba abantu kati neŋŋamba ebyo wabitundiranga eyo mu Manchester sikutunda no nkugamba just for example ŋŋamba kati emirimu ebino byogamba wakolanga mirimu kyanti exactly nga toyise mu ngero. Kakati wanji nti wali okola mirimu ki gyennyini nyini egyaleeta ssente nga toyise mu ngero nakati wuje nkolera mugundi mu superstore like olaba nga task C those superstores njimanyi feno zetuyita supermarket naye eno yeno bagita superstore bagita store kati when I get that was my first job and that's what I'm still doing. Naye ngeri gyenfunamu obusente nga nesirikidde ebintu byange mbikola nga nsirise nga ndimusanyusa kalina obusente bwange wajjayo ng'oli mwana muto nga tonafumbirwa no nali mukazi mukulu kubanga kati ndi 59 ate najja eno nga ndi 37 naye by that time gyewagireyo wali mufumbo oba you had someone nali sirina kwegamba naye nga nina omwana wange emyaka 9 years old kati nga nafuna olubuto nga siri mufumbo nintamwa neŋŋamba I just need to look after my son so ebyabasajja nimbyesonyiwa kati bwenatuuka wano omwana nga akuze neatandika kweyogeza oba nze ndi wa kika ki oba who is even my father lululu omuntu naŋŋamba owaayi eyo nsobi omwana nawe kumanya famire ye kati okwe kunoonya famire ye kati omusajja naŋŋamba taata we naŋŋamba ndi wano nayawukana nga omwana ye first born we ye first born wange ye first born we omusajja yali waawa Muteeso Mugwere taata we Muteeso naye bo bakulidde Bugwere kwegamba bagwere besikale bagwere gyebakulidde bava eyo Budaaka ebudaka Budaaka mu byalo ekyo kati ng'alina sisita we gye twali twekwana nga musomesa samesa site primary that was a long time ago kati we najja nga nsazeewo okunoonya famire y'omwana nagenda wa sisita we nimukwasa katonda nanyamba nimukwasa kati naleeta esimu olwo nga simanya ebiki ebimufaako kasita nalaba nga talina sente kwegamba ninje katonda nampa emikisa gyange omwana nasomera nomu benajjira nga yasomera waliwo akakindergarten kati kabeera ngawo Saint Maloud kaba kaita Aunt Claire omwana wange gyeyatandikira kati bwe yatandika primary nagenda awo sa Apollo Kagwa. He was one of the pioneers of Sir Apollo Kagwa Road. You mean primary school? They were the pioneers. Nge sente tusasula mitwalo ana. Kati nda katunda nga mpadi obulamu. Kati kwe niŋŋamba naye bino bisajja bya wano kati nga lyangu sina musajja naye nga nevuga nga ndi bulungi. Kati niŋŋamba bino bisajja bya wano nyinza ate kugira nimbikwana ninfa omwana wange nimuleka ninyonyonyi ninzigeni nodda Uganda ninzire ne UK ninzije UK Uganda njirese kata wonajja amangu ago mu 2 weeks nimbera nga nfunye bipapula obulamu nga bwe ninterera omwana wange natandika okusoma naye bwe yatuuka mu secondary ngamaze primary akuza awo kati teenager atandise kwebuza who is my father now
omuntu nangamba wakola bichamu kati mumpi awoye kitawe gwe nagenda nini tufumbirwaga na nimuleta katika mbuza ante tugende mpola mpola nga toyise mumpi mpi kati gwe bwe wadde okulaba famire y'omwana ng'omuleta abe famire ye wakwataga asareto omwana nagenze kangamba nonyi wagenda ate kati ng'obanoonya baki ng'ate omwana yali agala okulaba famire asiga nsoka kuba nonya nimanya wawe bali nimanya bakyaliwo nzenda osusanga yafa kakati bwe kati bw'olaba taata w'omwana n'obanoonya n'omusanga mukyalo wamusanga era nga tawasanga nga yafuna omukazi ne batewasa nga bazadde abaana bana 3 boys and 1 girl naye they were not married officially married ate nga bayawukana ne mutandikira we mwali mwakoma ne mwekwa kati nimbera nga tufogera musindikira kukasete katono sinyinji ngo musindikira ngo olwo maze okudda UK kati nituogera nituogera kati nitutesa uwayo oba ototo ina mukazi ate nanya mbadde wano kati okugana ugenda mu basajja nali saagala omusajja ake atandike kumpalanira omwana nga tayagala kufuna musajja mulala ajje ataagano aleme kwagala mwana saagalira ddala nata mwana bonabona I have to look after my son and that's it kati we nasanga taata omwana ngamba ye taata w'omwana talina mukazi si mufumbo ekitegeeza mukwawukana yali n'alaba famire ye mukwawukana yali teyakuyisa bubi aa twekwanakwana n'abula nange anze yabula nalaba ekiswalo bannayi nfunye olubuto nga bwekimanyi dati kali kya African culture nimbulawo kati okubulawo osada ye nemabeka kubanoonyanga oba kubagamba na biki naye nibawulira mbu Oliver yazaala kati olwo halo nifuna omulimu mu kusekendre ninsomesa nimbera I was a school mate on high school secondary school kati tudde wali olwo ozeeyo bungereza otandise odingana ne taata w'abaana twogera emisana n'ekiro obugumye oyiddo ojjukiddemu embeera ze mwayitangamu nga muli babiri love bwe yabagira nagamba ddi wano omukubira emisala n'ekiro okimanyi omusajja kukubira musajja n'omukubira saawa wa 7 n'akwata esimu olwo naye atandise okubala oba mu merica ampa ku kasente gw'okimanyi gwe omukazi akusindikira ku kasente naye saali sisindika nyingi siri musingu wa kusindika esente nyingi just butonotono naye okumuyambako era bw'oyita obutono kufe bannayuganda bungi ate ye musomesa no asomesa primary bajukire batambulira mu siripa aha kakati maama olwo kyekyaddirira aha kati nga tugamba tuteeseza tujje tuwewase tugende kati naŋŋamba abantu b'ewasi bakyamu sirya kwogera niŋŋamba nange era nali nva ya Africa I did not tell anybody now sister wange gwe nagamba bagenda kulanga nateekayo kati nendowooza naye byapanga byebyo kubanga abantu bayinza okusobanya nga bategedde nti obuuka so ninzija we Kampala nitugenda wa sister we naye musomesa nitugenda kwa mom house nitukola wedding eya mangu within 6 weeks omusajja bali bamuwadde visa naye during that time nga kyali wano nkola nnyo nkola ama overtime nfune sente zakulaga government waliwo certain amount government ya wano gyekiriza oleeta omuntu so I was working emisala n'ekiro Sundays Saturdays every time mpeza ezo sente zebaagala okulaga my income esobola okuleeta omuntu within 6 weeks omusajja nga bamuwadde sirina criminal record I've been doing the same job ekyo baki consideringa nnyo being permanent on a job for a long time kitegeezo you are how can I kwegamba consistency yo yeah
nyumba jembera mo since I came the same house kitegeza siri mugi wa manya ntuba sisa sura renti sina sina buzibu so he was given a visa straight away katwe kwambe wano benari nkora nyonyonyo mutwari dakasuti kesi ke suti sati nchusa na mgamba yambara size ki mkulete lukusati ntine mpale neungula omusajja na nyirira katwe na ya nyirira na kwa nayo within that period inga teka teka kujeyo teka teka kuje nonze nkora nyo katiye na ata kubawala na kwa nayo we miaka bini mweta kati ya chote geza ya liya kwa na that period wacha wa kwa na ngateye kumye banga li video na atense na imbera yo kile lezera wabu wa someso bamanyi alabika ya kwa na kwa ne ulabika alabika kecha aha urufanyi mangama zo kuja ongova sister wenga sasa wala kumbuli ya mazima ya ya garo rea vewa gindi aya gara jenu nobody could tell me the truth what kind of a man he is katuwe ya jeno ni mbuza sister we oinza kumpe simu ya Osborne oyo mkazi mama wa bana bana mkazi we oje ya noba katuwe ya mbuli robwenzi buo musajja nenda wa ukanya ono msaja na mugamba ya uchichi wafati no mkazi mama wabana vichi na ngamba ya inebuga ine tisa mbi kugamba mse nita nita rooze atebu wati ya ili vakuchi nizi mulavu funyo msaja alisi ingu tata uomana hele kati wao ni mureta kati mbuza kati soko leke mkubuze mu kakati gwe bwobuza wali magundi oli mukazi munne yali mukazi wa bawo na kugamba obwenzi gwe lwaki ate wagenda mu maso n'okuleeta omusajja lwaki wagenda mu maso n'okuleeta omusajja lwaki wa maso yatuuka nga yajja olonga yajja dda yatuuka kataonesha baki nani ngamba na ye umusajja ono namuleta lebi musako sibimanyi gwe mukifocho soko okuno omukazi we gwe mukifocho soko okunonyereza wasoka ate kuleta musajja noli okotandika okunonyereza asina ngamba yakoma ngosa wa munana bichi ntateru akitwa muza nga java ate ezo abateso bamanyi easterners ayinza nokuva mu bakazi najja nakukuba nosirika nakulinya ku mutwe nga tutasobola nokumuza mba badava wa yasuze wa ebyo tibabibuze eyo mu easterners kubanga ayinza nokuwasa bakazi batano kitufu nnyo abo ate abo bawasa nnyo so there is no problem itaina obuyinza obumubuuza badde waavaawo kataone manya hena kiyingi olwo maze okumanya nti wano we nali nkola nga ntawaana yafunayo wa 25 ate amulekedde n'olubuto ekyo wakimanya otya mbw afunye wa 25 amulekedde n'olubuto ngaali wange nga alina kasimu kakweka kati nindi andi kukubuza wachecking a musimu wakolo otyo go finding out orwo yala ina kasimu nga kwega mbebe atuka ni muwa smartphone kati nga nafuna ya karara kuna usimu ubera u wano utri nesi mwje tusura nesi smartphone tuzi sura zibera u budi kakati when after 2 years you get a new phone so hivyo njiteka uwa hivyo irawu katika mwa smartphone nga kwa hiyo nakama pesa katakama pesa kubanga ya rama nye chimurese naka kwa ta naka teka mwa inapase nga simanyi kati nari neba si ngandota ntono musanzi ngandota ambu na musanze nga likukasi mkablaka kama pesa nga kogelela ko kati wiyalanda ba na sirika and which was it was the truth kati nari ngorora nga dimu ayani nga kakwekeye mu makoti ye na tekeye mu ironing board mu ironing room
kati rumu nari ngolala kumacha ngampura kasimu kako kakao nga nkaja yo nga nkakwata oringa tambele ni mpura nga tobo ziri ya mwala muto sao ni nita nikako kati yesimu ni ntunamu ni ndawa mesege zigebe kishenji cause that's how I came to know no yogera kona ye ni mubuza na ngambe jogo bimanyi ndesi bimanyi na yoro nebiru aganyo kusasula olonga na ngamba soko tukale mpola tugende mpola mama olonga amaze banga cheyo ngolo omututte nga waliseo banga chi nyeze sato biru yali atandikide wokola boya mtu ala yafunira womulimu ena bya yatuka Wednesday Friday ni mfun ni sanga omulimu gumulese ni mfuniro na mfuniro omulimu natandikirawo banga yala ino buyinso bukola kubanga joining the family ye so kuve Uganda she was allowed to work mchitegera kakati na sanga omulimu nga gumulinzi omusajja kasaya zitandika kuzifuna bwati na ngamba sente sirina nze ndeseye bizibu kwegamba nita ndiko kubona bona n'omusajja mmyeza jojo kajyo ka mmyeza esatu kwemba nga ndagira ddala yazo kukolera oli ebyange obwana muleso obasamu na ngamba actually kingamba ne kingamba mbuchi waroze sansa sanya nani na kugamba ko sansa nyi sente zo mumangu ago nga tawayisawo na banga ye na ngambe zange zigende ye sange zigende kya dundu okulichi nga kute munsawo kati omusajja ne kandika nimbonabona naye kati anyway ekiseera bwe kyatuuka kati sato zona nga asikola omukazi oli omuwala yali muto naye namusinga magezi yagamba bantu ono byakola ono nga yamukyusiza obulamu ate byagenda kunkola nga nkomye onze binaba biki omuwala namusinga magezi olaba akola kino ono yakyogera mulamu wange yangamba ate olaba avuma ono nga yamulinisize enyonyi kati byagenda kunkola nga akomyonze n'abisobola kati namusinza magezi namugamba eno banfumafuma njagala ongulire plota walala onzimbire awo nsobole okutereera ono obusiru bwe oba bugezi bwe sibimanyi namugulira a land kibanja gye bayita kibuku naye yeyo si wala kubanga brother mulamu wange yangamba it's the distance is like from Entebbe to Kampala iyo iteyagula omuwala namusinga magezi nagiteeka mumanya ge ono nasindika esente nazimbe amakaba lungi yo ono nga amanye olunaava eno nga amaze kumbonyabonya agenda kusetolinga ata mulete neno kati ono bwe yali apanga okuddayo omuwala na amangu ago nagenda nafuna yali n'abasajja nga baleeta waka naye ono olumugamba nga luwuza bamuwala na omuwala nga mugamba bamparana nga yeekaali bamparana olimukumparana okimanyi kulondekera abasajja webali basenguka bala mumaka nga balwaniramu sinza yasookawo kati yasinza manyi eyamutwala ono yagenda kukimanya nga kumuwa abawagunda basilamu okumuwowa yamuwowa mu 2 weeks ono bwe yakimanya bamuwowa ali lubuto banga amaze okuzaala n'omwana nga ali like 3 years naye nga omwana kituufu yali wabbaawo amufaana na uwe kakati oyo ono n'apowa kati omukupowa n'atandika okutereera n'atandika okudda gy'oli me now
natandika kutera agendi, natandika kumpa respect, natandika kusasura bills. Kati wano kati yafuna indefinite rest, permanent stay. Kati wano mu Christmas wedding najja for a whole month. Najja Uganda. Nawe yaje Uganda na uri la tembu ya pangisa, she had a girl of 22 embali mu guest house. Ngwebyo ani abikugamba? Na ye kati we have we after 1 week in the agency communication in Ghana. Na ngamba tuwali network. Kwenda mandoza nga tayagala kwogera nange. Na ngamba ti mukwano, there is no network here, era n'abaana bange babuuza sirina network biki naye yali tayagala kuleki manye biki byalimu wawaali. Kati ninsiki omuntu n'angamba nti there is a kati bwe yakomawo nga ate Kampala nga akomyewo nga budde ewaabwe. Nagenda wa sister we kati oli gwe nakugambye mwene Kampala mwali mwazimba yoka amaka oba mwazimba amaka nga mwalina okubeera kati twe wasanze ni nkomawo kati nga kati bwakomawo eno oba ayagala kati nga bwakomawo eno gwe oba oyagala abeerewo alina maka alina gyanti kati bwe yakomawo nago na nazimba ena bugaro kyekyalo kyabwe. Nagula n'ettaka kimanya 5 acres kigamba nazimba. Kati omukazi naja oyo muwala naja nabeeramu naenze gasikimanye nti n'omuwala yajja amwali oli eyasooka kati ono wokubiri ono bwe yali naye embale ate ono yafumbira ono oli baamuwasa kati afunye omulala wano ngaze mu Christmas. Gw'ogamba bwe yali naye mu guest house embale. Akati nanyumiza sister we akomyewo anyumiza sister we okugundi yali anfunira omuwala wa 22 naye nabagambye bagire balindako. Balindeko ng'oli musajja mufumba te balindeko biki kitegeeza kituufu kati when you put that information together n'olaba nga he was doing something. Balindeko kitegeeza batakulina gwe mu pulaani kati n'agamba mbu n'agamba wanyumiza sister we sinze anti ng'amba bw'agamba no n'abagambye balindeko kiba kitegeeza gwe abatakulina mu pulaani. Kakati nebyakola byona tabingamba neyo nyumba gye yazimba mukyalo kigimanyi. Kwegamba tagingamba ko ngimanyi naye tagingamba ngoko waliwo bagende ne bakuba ebifaananyi ne bampereza nti yiyo tuuse wano yiyo. Kati wano bakomyewo. Naye nyinza kulowooza nti yeye nyinza n'okuba nga si yeye kubanga ne famire zaffe nazo si nyangu. Kati wakomyewo kiki obuzibu ki bakomyewo? Najja na buli wengize nini kati ni bwewentise dakasente nti genda onkolere kino oli abula bubuzi. Nese weyo wate aishanti azidia na abula wo nesi munazidia ku kwegamba emirimu gyo gitandisogootaana. Kati okulaba waliwo n'omusajja yajja wano n'omugamba mpaintingire nyumba wano wetuli omusajja n'apaintinga yatuusa makati ng'ebintu byonna amaze kubidisogola nainizinga enyumba agitadde mu meesi yagenda nesi munazidia ku sikibeerangako wano. After 2 months ninfunayo omulala nga nimugamba kati nja kufuna omulala nimuleeta nimulaga olwo naye nkyamulaga nti wano njagala bwekiti enyumba efaanana bubi biki
nga wale atude ya yandi batenga alikona na ye tisiri ya aliko katisiro wala kubela mnyumbe mbi mbukubangu msaja tabiri yiko kati umusaja na aja na yena na abiraba biyatuka ilanga mechanja kugambi senti zengida kuchajinga na zimburira saka ya nana ye ni mugamba ya that's fine kati oja kuja tugenda tugule materials ni tujo kukoze saa then you start the job umusaji simi ya jiji lako kati ni nienda kulaba nga ate kati ono ngana we amuwara nanga omanyo ki omwana wogwe yasanga mu maka we yasanga mu maka tayagana na kumanya ngate mwana we first born we ate ya mulinyi senyonyi na ye tayagana kumanya ato ababana bakuze kizungu eto baba bakiraba bayinza no muhetinga ne bamuhetingira ddala Umwana chako nuku macha wadaa ntuwala kumune mwono mgamba ize ndati wadati na gamba ya mwiso manga ya katutuka ya ngamba mamu omulese tososo kumuiga but I ansinza na magezi na ngamba I hope you will look after you kato umwana umusaji wa yatuka umwana natande kukuchuo chinga who is this man 2 weeks yala maze kumusoma na ngamba mom I'm sorry to tell you that this guy even doesn't like you katika mbuzi mama umusaji ayo umaze na yeyo bangaki ya jamu 2017 kati paka na kati lwaki temutona muzalira yoku mwana mula 59 kisanga nga nina noku ila nga nibiyako kakati ate ya ine miyake emeka he 55 hanti kati I'm older than him 4 years hanti kakati gwetola banti no kati ya inzo kubanga alaba nga gwetocha asobola kuzala nga ya taya gala kuzala kati because kati ya inzo kubanga alaba abana balibe ya zala umanyi kankubulire nothing changes a man like money mane era bwobanga oyagala okumanya abasajja bannanga omusajja bwafuna sente akyuka kati atandika n'okulaba nga abaana beyazaala nga mwavu abalaba nga baatazaala agamba kenfunye ku sente nina okuzaalayo abaana ab'ekigagga kati agamba mu bwavu bwe naliko saafuna bulungi kachovola he goes for younger girls because by the time he was poor he wouldn't afford young girls yali tabasobola but right now he has money which he can afford young girls so we waronga zenu nga ze Uganda do you mwegata in intercourse like a sexual intercourse ati na mugamba asoka kugenda kwekereza naroza mbunsari ate no chibi ya bichukuri nito wa genzo wali na haba bribing ya ni babu wei bichukuri no chibikyo na kivera kini kati after like 1 month nila ya gamba brazendi ya mbu ya lalu uza nsaga na ye nzi mbibime la mungu la musisa aga kati nagana ni yeke weza nisisanti kwa kwe gata kati na ye kati ene Uganda omusubira okubanga alina yo mukazi omulala ato yogwe baganji naye nobana nga tanamufuna kuterera era kyemanyiye plan ye kubanga tiyandi bade nga agula mataka na agula na ata ndiko kuzimba iyo plan nga tabi nteekamu tulaba nta plan ngira balala naye ate gwe yakugamba gwomugamba ebibyo byokola do you involve him in your plan no kati oba naye kwasinzira n'agamba since she doesn't involve me I shouldn't also involve her anti kati nadaba nga nkweka nyonyo okimanya okubeera omanye ebintu bya wano
mbanga nga sibi na Afrika kati ngo mtabani wangu esente za kwa ilanzi mani ito nchoo chani of course you should know nti ba wange umulimu kwa kola kopa au waba musasula sente weziti chizi mani ba sente za kwa ilanzi chizi mani. Does he help you mumaka? Does he take responsibility as a man? Katuli andeta painting nyumba nga tude waringa tivimu kwa atako asatua ya akontributing ako butono tono kubius ok kati evila la tivimu kwa atako bwaba simanyi no kumanya omanyibu ya gamba na mugamba vana no tangu na ino ka birthday gift no tangu na ino ka Christmas gift na ngamba Uganda tivili yo bwaba ve Uganda tawali cha kuletera yo wade teri atenze na mule eteranga nange kurungo when he came back we najja yajja mu December nze ninjija mu March nange uruna bifako urunga maze kusomera urile example je yawo mwana omutabani wafi nga afinyemo buzibu ne girlfriend we na mugamba my son njagala unku training kukulabirira bakazi enti yomanyi bulikimu you need how which word he use to compromise kati oyinza okulaba ngo ubeyo relationship oyinza okulaba ekintu nga yadobade tokyagala nini nolaba nga omuwala wo akiremede ko you have to forget no tikenda nevi ayagala sometimes you have to compromise to keep the relationship kati namu wake example oruko tayi tutide nchimanya agara nyo flowers nchimanya agara nyo nga neyezi siri mtu webyo kati yara ino kuchikiriza kati ni nsirika kati omwana ni sagara kumunga choburi jochi uchukula nguchigende lidi kati omwana yaringa tari uone munga buwai njagara tuvide mojia wa yogo omwana wa waburi omwana buri jochi manye tinjagara ubuntu obu gifts obu flowers ubuntu butonoto nukun surprising na ye uchukula nguchigende lidi naga nze siri mtu wa adilabu ni mugamba ate nze weba nga ntambula kubanga duka liye nkolera mu ya ngoye ya buli kimu ibintu bya basajja ebirungi kati ngamba kati buli buya ngena nenda bakasata karungi ni nkuleke na ngamba hatu obo nita kuwa kwa majezi tika kula gano mutatampa kati kwa tinta wana kama akulaga mbogwe takuliko gwo mwesibako nza mwesibako kati mama gwo bwabere iyo omusubira okubanga neye akwana yo oba akwana enunga za Uganda eno tasobola kukwana eno ne tasobola so when he is there ngamuli yo na ye does he act as sexually active ngo musaje yinabera ne mukazi wenga amwagala nyo kati lwacha acting anga atakwagala ate bwabera eyo acting as sexually active akukozesa bukozesa kubera wo oba umubire kwa kubera kumubacha nga yagala kwemara kwegu andi na umuntu akole ekintu nga ngolaba tacha nga akola kwe malako kinyonto oba omulaba n'omuntu ali nawe mulavu oba omulaba abasajja bali ngambwe nakugambya be bantu babakazi ese kikimugana okukula ganta kwagala nnyo nga atuse kweyo nsonga sija kulimba kakati mama buzibu ki njagala kumanya obulamu bwange yabuyingiddemu nabo nayagala kubusasanya omanyi no okulaba omwana namunyigira noraba nga tamwagalirako ddala
orobo yanga manukunga mba mwige kwe chisumuruzo mwajia kumwane chisumuruzo agende wamwana kati how old is he omwana mukuru ali 29 na ye obulamu bwa wano buzibu ya osobola no musi ndike na nagena nagwa mu group ebye njaga bichi nagwa mu njaga obulamu no bugana ni yetuga abana banu mamanye kwetu ne bagena mu depression agena mu depression ni yetuga baje abankubira kati awomba ne kike kyandi ate nagana kufumbibwa biso nga basajja banetaga I couldn't do it kubanga kugwa omwana ate kati ndese tata we mugobe kubanga tata we azaye tamwagala wo ili kati osobola okwojja ko love yo love yo mwana wo mbulo olw'omusajja acha sisobola omwana gw'otobye naye n'omuzimbira gwe muzimbye mu endiga yalinga bawe tata we nze anko we nze buli kimu kati jo nakedde ng'omugongo gunuma for the first time kulaba tuno musajja mubi naye bingi bingi okujyako nga tutudi biki birala mama bingi biki ebirala byakukola biki byowesipiensinga ulira kati njo kubituukako kati ne mugamba kuno mugongo nebi oba kubanga bali bagenda kumbikira senga wange oba kuba simanyi kyatuukako for the first time nagenda kwimuka omugongo nikukutuka kati nari nga njawo nga sisobola kuyimuka era sagenda kukola nga bankubira nti senga agenze kati oba the death of senga oba kiki kyaza samanyi kati ne mugamba njabadde nkusaba onsigire wani ddagala omanye ku mugongo wanu wansi ku kabinda ddadadala wansi omugongo wati wegubeera wegwakutuki nangamba yite mutabani we mukwano gwakusiga eddagala nagamba wanji omwana akuze bwatyo omwana w'obulenzi namuwala mwambalira obwereere asiga eddagala that was yesterday kakati since we yakomawo we namara kumanya nkikakwata masimu ningamba ono musajja engeri kyagenze kati nina obuyinza obumwejjako naye natesti ngu obulamu bwa wano kubanga tabumanyi yagira kukakeeka obulamu bwa wano tabumanyi nti buzibu nyo oyinza n'okuba ng'okukola naye obulamu ne bugaana kubanga ebintu byonna bikutunuulidde biri ku mutwe gwo simu n'obusente butono tono ogankwasa kakati ningana kwata masimu ye ku last minute ng'akomawo amangako n'akyusa n'akwata ebifaananyi byange n'abiteeka ku profayiro ye nagiragamba squiti mani ampita manya sibikwata ali ku airport ndowooza agamba omusajja abanya abakazi bawano tebasaaga bakugenda woda siti gendade woda siti tolekana tulwana tolina kyokola omwana wa wano mbwa n'omukazi kakati beyakomawo ninsikulawo ti beyinamugamba ninkola ki nimugamba olina okwekebeza kubanga byobaddemu sibimanyi nalowooza nti nsaaga naye kati beyakomawo n'akwata esente is a lot of money 60 pounds nakiteeka mu kasawo kange kenali njagala okuteekamu ebintu nga powder ebintu ng'ebyo like makeup kati nakiteeka mu kadrawa kange esente ninzibalanga ziri 60 pounds but up to now esente tazikwatako tazikwatako kati nebuuza ono musajja yaleeta zino sente nabeera nga tazikozesa watenga zava ku musawo omusawo n'amugamba genda oziteeka ezimubuze sente kasi toziteeka mu musawo ye tajja kuddamu kufuna sente anti kati bwerika ndaba ebintu byange nga sikyabitegeera nali nina sente zona zigenda nga zizikwa kumpolampola omanyi sente kuzikwako nga tebazikubye naye n'olaba nga zigenda that's me bwe nakola nga mpolampola ne bugenda nga bujja sikyaziraba simanyi ekyo ziraba kati bw'omugambako ku kyoiri mu kuyitamu kati especially financially munange mirimu gyange gitandisa ogwotaana sisobola
Simugamba. Simugamba. Abba musanyus. Obomu wa feedback, jaya gara. Hey, feedback and having to be cause. Kata usimanyo wa yeye, sente, no, ziri, three notes, mcha. Since he came back in December, up to now, ziri muka sawo kange kiziva mu. Kasikuata ko. Gunae tamubu. Okay. Mujja tegera mpola mpola tine bintu byenjogera. It's the reality. Mubinyigiramu, mubirabanga ki. Nenga munamu abali omuba mukiraba. Teriyo musajja kababere mu bakadama. Teriyo story kadama jagenda kukubira kugamba musajja yanzige, omusajja alemedde bintu byange, naye omusajja mugagga muvundu, omusajja ayina bintu bye. Nesimanyi lwaki yanzi yali nazimbye obuzibo bwange n'abulemera. Aba bababa mwebo nabale mede vitu vya mwe. Mwe mba musimu mba mbikoze mba mwabusanga tebuina chevulina mbuli yeyo buli mkuchocho mia kuchalo ne muta andika sima nina zimba. Sima nina angaga la toe zimbe. Sima nina zimbira abana bange kutakali ata wabu. Neheze suli nga ukuunga kadama kubide simu. Nangambo manyi nasango musajja azimbi amayumba ge nasango musajja alina bingi nnyo nange nenteeka we byange naye byonna lumu n'ebi byabitwala byonna basajja ababa babusajja bukopi mwakola ebintu byammwe nemuwaza njagala akazimbi akasajja kange njagala nkapano biitinge ani agamba musajja wampano biitinge gwapano biitinge omusajja asigale kugwe. Bye-bye.